Oluvannyuma lw'omugga Mayanja okumala ekiseera nga kubomoka abatuuze b'e Masuuliita babadde beeraliikirivu. Buli nkuba lwetonnya nga lwe gusembeeyo okubomoka gwatta abantu. Olwaleero ekitongole kya UNRA wamu n'abakulembeze ba disitulikiti eno bakedde ku mugga guno okulaba nga batongoza okugukola nga gugenda kumalawo obuwumbi 25 era nga gwakolebwa mu myezi 15. The design was completed, the procurement was done, and we have today brought to you a contractor who is very competent. Wano meya w'ekitundu kino Moses Mayanja olumuwadde omuzindaalo n'ategeeza abatuuze President Museveni we yabajjukidde kuba babadde nga balaajana okubakolera oluguudo luno ate wali ayamba. Kyokka asabye abakulira ekitongole ky'enguudo obutabawuddisa ku luno kubanga emirundi mingi baze balaga nti bagenda kukola oluguudo luno kyokka ne bakoma mu bigambo. Mugamba mukyanoonya abakozi, mukyanoonya mobilization ya byuma, mpaka sante byuma byammwe mubirina leero. Complete the project on time and within the cost, and it's also our company policy to employ local people. Wabula Mayanja akukulumidde ssentebe Matia Luwanga Bwanika okuvangayo mu biseera by'okunoonya akalulu kyokka nga mu biseera mwe bamwetaagira tebamulabako. Era kyekyazizeeyo okulaba nga akulembera disitulikiti emaze emyaka 2 n'okusoba nga tebatufaako atufuna ssentebe abaddewo emyaka gyonna. Ye minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Seninde asabye abatuuze okozesa obulungi oluguudo luno basobole okwekulaakulanya kubanga omugga ogubadde gubasumbuwa gukoleddwa. N'olwekyo bannamakuliita eno ye ssaawa naffe tusobole okubeerako ng'ab'e Kampala. Wakati mu kwogera kwe ssentebe wa disitulikiti Matia Luwanga Bwanika w'atuukidde era wana abatuuze ne batandikirawo okumugoba nga bwe bamulangira nti talina kyaba kulidde. Kyokka Bwanika olukuta akazindaalo n'asiima minisita Dennis Galabuzi okufaayo okukolera abantu be era wano amusabye okwongera okubasakira. Tusaba minisita Nani Galabuzi asobole okwongera okulobbinga okulaba nti oluguudo luno okuva. Babatuuze basiimye pulezidenti ne minisita waabwe Galabuzi olw'okubakolera omugga guno kubanga babadde batya nti obudde bwonna guddamu okugwamu. Omugga guno gwatusabye gwatutya n'abantu baffe amazzi gaali mangi nnyo. Baza ne gavumenti ya pulezidenti Museveni okuba nti esobodde okutujjukira. Bagenda kuteekawo bridge egenda okuyamba abantu b'e Masuuliita n'abantu b'e Kakiri. William Mutyaba n'ekizawire be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.